Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallama. Amma ba'du, oluvannyuma lw'okutendeza Allah subhanahu wa ta'ala n'okusaalira ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tukyagenda oba tukyali ku nsonga yaffe abalabi baffe abalungi, ensonga ya izalatu annajasa, ey'okugiggyako obukyafu oba ebintu obusiraamu bye bwalaga nti omuntu mustaqdharu shar'an, byenyinyalwa mu mateeka g'obusiraamu. Ng'olwaleero ensonga gye tutuuse oba gye tuzze nayo y'ensonga enkulu, ng'ensonga eyo ye alhaydhu. Ensonga ya alhaydhu, abamanyi bagamba nti baharun la sahila lahu, nyanja etayina komo. Embeera eno Allah tabaraka wa ta'ala katabaha ala banati Adam, oba katabahu Allah tabaraka wa ta'ala ala banati Adam. Embeera eno Allah yajiwandika ku bawala ba Adam, nga kitegeeza nti mbeera ya butonde tabia, bwe butonde bwabwe. Era kyo bwe tubanga tukinyonyola ngera bweri embeera, toyinza kulamula ku kintu okujjako nga otegedde ekintu ekyo kyeki. Bwe mu lulimi bwe baba boogera ku kigambo alhaydhu lughatan, kitegeeza sailanu shay, kwekulukuta kw'ekintu wajarayanihi, n'okutambula kwakyo. Kati wa fi shar'i, ne mu mateeka g'obusiraamu ekigambo alhaydhu kyeki? Ekigambo alhaydhu mu mateeka g'obusiraamu dammun yahduthu lil untha, musaayi ogujja oba oguva mu mukyala bimuktada atabia, ng'ekyo kisinziira ku butonde biduni sababin, teriyo nsonga ndala yonna. Fi awkatin maaluma, nga ekyo kibaawo mu biseera ebimanyiddwa. Kati kiba kitegeeza nti omusaayi guno si bulwadde ng'abamu bwe batuwerera okulowooza, n'agamba nti bulwadde, wabula hadhihi hiya tabia, buno bwe butonde bw'omukyala. Era ky'ova olaba nti bwe guba nti maadama nti fahuwa damu tabiiyu laisa lahu, si kubeera nti oba omukyala ono teguva tegujja mimarad, nti nsonga maradin au jurahin, oba ki kiwundu kyafunye au sukutin, oba kubeera nti nno omukyala ono sukutin, oba kubeera nga avudde mu lubuto au wilada, oba kuzaala, nedda si bwe kiri. Wabima annahu, olw'okuba nti omusaayi guno tabiiyi ogwa butonde, fa innahu yakhtalifu bihasabi hali luntha, gwawukana okusinziira ku mbeera y'omukyala, wa biatiha ne wawangaalira, wajawiha ne environment mwali. Walidhalika, n'olwekyo kiba kitegeeza nti takhtalifu annisa ikhtilafan mutabayina vahira, kiba kitegeeza nti abakyala bajja kubeera nga baawukana mu mbeera eno enjawukana eyeyolese. Ky'ova olaba nti ojja kusinkana nti abamu baagezaako okuwandiika ebitabo nga bazimbira ku bakyala abeewaabwe engeri gye baawangaalamu, naye ng'ate Qur'ani oba sunna za nnabbi sallallahu alaihi wasallama zajja ne zoogera ku mbeera eno nga zijoogerako mu ngeri nga adilla oba obujulizi bujja kubuna buli muntu. Lwaki embeera eno ebeerawo? Olw'okuba alhikima, nga bwe kiri nti
anna aljanina olwokuba omwana senga abeera fi batni ummiha oba fi batni ummi mu lubuto lwa maama we tasobola kubeera nga yatagadha nga asobola okubeera nga afuna ekyokulya nga kiva bweru wa maama we kati Allah tabaraka wa ta'ala yakola omusaayi guno nga tagdhiya nga kyakuliisa eri omwana ng'ali mu lubuto lwa nnyina kyova olaba nti fil ghalib anna alhamila nti omukyala singa abeera ali lubuto la tahir sitabeera manya tajja haidhi lwaki ku lw'ensonga nti lihikmatillah wali wa lirahmatihi linas n'okusaasira kwe eri abantu addira omusaayi guno gubadde nga gubadde gufuluma ate Allah olw'entegeka ye agufuulira omwana ono nga ye ghidha kyekyokulya kye kyova olaba nti almara omukyala senga abanga abadde lubuto ghaliban ebiseera ebisinga la tahid tabeera ng'avaamu haid kati tugenda kwogera ku haid nga tumwogera mu mbeera zino embeera esooka tugenda kwogera ku haid fi zamani lhaid wa muddatihi ekiseera kya haid kibeerawo ddi ekiseera kya haid kirimu embeera bbiri embeera esooka tugenda kukyogerako fisini alladhi mu myaka egyo alladhi yati fihi lhaid emyaka egyo haid wabeera jajiramu ekyokubiri filmudda fi muddatu lhaid haid oyo amala bbanga ki oba omusaayi ogwo gumala bbanga ki almaqamu ekisoose oba embeera esooka tugenda kwogera fasinu alladhi yaghlibu fi lhaid banga ebbanga ebiseera haid watera okugira ekyo kibeera ebiseera ebisinga so si nti ekiteekwa okubeera nti ajja mu kiseera ekyo ekiseera ekisinga mabaina ithnatai asharata sanatan kugamba wakati w'emyaka 12 ila 50 sana okutuukira ddala ku myaka 50 naye ekyo tekitegeeza nti awo kirina okukoma lwaki warubama hadat al untha omukyala asobola okubeera nga afuna haid qabula dhalika olubereberye nga eryo ebbanga terinatuukawo au baadahu oba oluvanyuma lw'ebbanga eryo bihasabi haaliha wa biatiha okusinziira ku mbeera ye ne environment wawangaalira kyova olaba nti ye Allah tabaraka wa ta'ala bwe yajja n'ayogera ku ensonga ya haid yagamba nti yasalunaka anil mahid bakubuuza gwe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekikwatagana ku haid kul huwa adha bagambe nti kyo kyenyinyalwa fa'tazilu nisa fi lmahid mwewale ensonga z'okubeera n'abakyala singa baba mu mbeera eyo kati hukumu eri muallaq ku nsonga singa omuntu alaba adha esobola okubeerawo before njawulo ki eriwo wakati w'omusaayi ogwo singa gubanga gutuukiridde obubonero bwe tugenda okulaba olubereberye lw'emyaka 12 oba oli n'abeera nga abadde ng'avudde emabega eno ng'ajja abeera mu mbeera eyo paka mwaka ogwa 5 ng'embeera eyo agifuna ate ne gujja mu mbeera eyo mu mwaka ogwa 5 mu ogumu era nga gujidde ne alaama nga zeezo zennyini ate n'ogamba nti 5 mu ogumu tegubalibwa nti haid Quran teyayogera bbanga wabula yayogera hukumu eri muallaq ala lawsaf hukumu eri ku bitendo omusaayi ogwo bwe gujja almuhimu gwe kyetuyina okulamulirako kati kyova olaba nti ikhtalafa alulama rahimahullah kyova olaba nti abamanyi baayawukana ku nsonga eyo hal abaffe
emyaka wejiri ejja jina haddu muayyan nti haidhu aina ebiseera ebyeyawulidde bihaithu la tahidhu al-untha qablahu nti emyaka ejo omukyala tasobola kubeera nga agenda mu mbeera y'okuvaamu omusaayi ogwo nga ebbanga eryo terinnatuuka oba ebbanga eryo nga liweddeko tasobola kubeera nga akola ki afuna embeera eyo ekyokuddamu kiri kimu nti nno si bwe kiri wabula ebbanga omuntu lyalaba mataraati lmara era kyova olaba nti qaala addarimi omu ku bamanyi addarimi yagamba bada an zakara al ikhtilafaati oluvannyuma lw'okwogera enjawukana z'abamanyi ku nsonga eyo n'agamba nti kullu haatha indi khata ebyo byonna ebyogeddwa bikyamu lianna almarjia fi jamii ku lw'ensonga nti kyetulina okulamulirako ku nsonga eyo mu byonna alwujudu kwe kubeera ng'omusaayi ogwo gubaddewo kati omusaayi ogwo bwe gubeerawo n'obubonero buli bwennyini nga weebuli kiba kitegeeza nti nno omusaayi ogwo tujja kugulamulako nti haidh kati kiba kitegeeza ki nti haidhi tayina kiseera kikoze eki kyeyawulidde nti ajja kutandika mu bbanga bweriti walakin mata ra'ati lmara omukyala bwalaba omusaayi ku lw'ensonga nabbi salllahalihi wasallama yagutunnyonnyola engeri gikufaananamu okwawukana n'omusaayi omulala ku lw'ensonga nabbi atulaga nti ekisooka lawun kala yaagwo bwe yagyogerako yagamba nti damun aswadun yurafu omusaayi ogwo guba mu myufu mu kala egenda mu nzirugavu kati guba nga gwo muddugavu bwe tujja ku kyokubiri mu omusaayi ogwo raihatuhu kwegamba olusu lwagwo omusaayi ogwo guwunya bubi okwawukana ku musaayi guno ogumanyiddwa ekyokusatu thakhinu guba gwo muki omusaayi ogwo guba mukwafu okwawukana ku musaayi guno ogusigadde kati kiba kitegeeza nti bwagulaba ne alaamaati ezo nabbi sallallahu alaihi wasallama zeyayogera kiba kitegeeza nti ekyo gwegwo omusaayi sawa oguzze ng'emyaka egyo baulama abamu gye bagamba 12 gituuse oba emyaka 5 gye bagamba nga gisusse nebayingira mu 5 mu ogumu kiba kitegeeza nti bwe gubanga gulina obwo obubonero nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yatulaga allawun nti lawunuhu aswad damun aswadun yurafu gumanyiddwa kala yaago mumyufu nga gugenda mu kala enzirugavu nga mukwafu gugenda mu kala enzirugavu ekyokubiri thakhin guba muzito ekyokusatu empunya yaago guba gwonya bubi kati kiba kitegeeza nti mata ra'ati lmara omukyala buli walabira embeera efaanaganako bwetyo kati hukumu eri muallaq okulamula kuli ku nsonga ki kuli ku hathihi lausafi ku bitendo bino era kyekimu abaffe ensonga eyokubiri ki ensonga abaffe omusaayi ogwo guyina zamanu almuhaddad ebiseera ebikomekeddwa senga nti kubanga luli twogedde ku sinnu kati ku myaka gwe guyina okutandikira abamanyi abasinga bagamba nti algaalibu kubeera 12 paka ku 5 naye ekyo Qur'an si kyeyayogera era teriyo hadithi oba teriyo aya ya Qur'an ng'eraga myaka wabula hathi ijtihadati okusinziira bali bo basinziira okusinziira ku we baali wabawangaalira abakyala abo baalinga bagenda mu mbeera eyo mu myaka ki naye Qur'an tulina kizaayo ku Qur'an kikyegamba yo Qur'an tugamba adha ate nga nabbi sallallahu alaihi wasallam adha eyo yaginyonyola ng'atulaga bubonero kati era kyekimu nekino ekyokubiri mu almaqamu athani embeera eyokubiri nga tuvudde ku myaka nga tugambye nti tewaliwo haddi ya myaka gyeyawulidde
wabula oli bwalaba omusaayi nga guli mu mbeera eyo amanyi nti oyo hayidhu. Era kye mbeera y'emu tukomawo ku nsonga muddatul hayidhu au miqidaru zamanihi. Kati embeera ey'okubiri gye twogerako, tumwogerako mu mbeera nti omusaayi ekiseera kyagwo kye omukyala kyayinza okumala. Ikhtalafa abamanyi baayawukana ku nsonga eyo, abamu baga kugamba mulimu ebigambo nga mukaaga oba saba oba musanvu. Naye qala Ibn Munzir wa qala Taifa laysa li aqalli lhayidhi hayidhi nga hayud oba omusaayi ogwo teguyina omutono oba ebbanga etono omuntu lyamala, era ebbanga eddene omuntu lyamala teriina kiseera kyeyawulidde. Era kyova olaba nti nno abamanyi batutegeeza nga qala Ibn Munzir wa qala Taifa. Ibn Munzir yagamba nti wa qala Taifatu min alulama laisa li aqalli lhayidhi wala li aktharihi, tekiina ebbanga ettono omuntu lyayinza okumalamu n'ebbanga eddene omuntu lyayinza okumalamu terimanyiddwa, wabula buli mukyala alina embeera ye eyeyawulidde. Era embeera eyo ng'esinziira ku bia ku wawangalira n'embeera. Kati kyova olaba nti yo Qur'an eraga, Qur'an bwe yajja tulaga nti nno tewali tahdid, tewaliwo komeka ku bbanga lya musaayi ogwo. Allah tabaraka wa ta'ala ategeeza mu Qur'ani n'agamba nga aya gye tutunulidde nga eri mu surati al-Baqara aya 222 agamba Allah tabaraka wa ta'ala wayas'alunaka 'anil mahid, bakubuuza ku musaayi ogwo guva mu bakyala, kul huwa adha, gamba gwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'otegeeza abantu abo kul huwa adha, gubagambe nti kyo kyenyinyalwa. Qawluhu eba ekigambo kya Allah tabaraka wa ta'ala huwa adha, kul huwa adha kiba kitegeeza hukumun muallaqun bi'illa, okulamula kuno kwesigamiziddwa ku nsonga wa huwa adha, era nga nakyo yensonga ye yeesigamirwako. Fa in wajada hadha damma, singo mukyala asisinkana oba afuna omusaayi guno allazi huwa adha nga ogwo gwe baalamulako oba Qur'an gwe yalamulako nti nno kyenyinyalwa, laisa damu larq, si musaayi guno gw'omumisuwa obanga al istihadha, fa innahu yuhkam bi annahu hayid, ekyo kiramulwa ko nti omusaayi ogwo hayid. Era ye kawli ya qala ta'ala obujulizi obulaga nti tewaliwo tahdidu muayyan, tewaliwo komeka nti bbanga lyeyawulidde mu bbanga ery'emyaka, mu bbanga ery'ekiseera hayidhu lyamala ku muntu. Ye qawluhu ta'ala wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, naabo ababa bakutuseewo ne musaayi ogwo min nisaikum, ku mubakyala bammwe. Kati faiddatuhunna, Allah tabaraka wa ta'ala gaman thalathatu ashhur, gye emyezi esatu. Wallai lam yahidhn, naabo abata nagenda mu mbeera eyo yakubeera nga omusaayo ogwo gujja. Kati Allah tabaraka wa ta'ala tiyagamba nti wallai qabla 9 sinin, Allah tabaraka wa ta'ala tiyayogera myaka au baada 50 obe myaka amakumi atano, ni Allah ya hukum yajiteeka ku yaisna min almahid, ababa kutusewo ne hayidhu oba abakutusewo ne hayidhu oba wallai lam yahidhna, naabo abata nagenda mu mbeera eyo. Kati fallahu subhanahu wa ta'ala radda al-amra ila ma'qulin ma'lulin, Allah tabaraka wa ta'ala okulamula yakuzza ku kintu ekijja magezi ng'era akiweerako n'ensonga. Fa wajaba an yathbuta hadha al-hukma, nekibeera nga kitegeeza nti okulamula kuno
okunywera okwako biwujudi hadhihi al-umur biwujudi hadhihi al-umuri al-ma'aluma al-ma'akula oba al-ma'alula kubera nga ebintu bino Qur'ani ensonga kweyesigamya ensonga eno nti ebintu bino bwe bibaawo tulamula nti omukyala ali mu mbeera eyo wayantafi bi intifaihi era omusaayi guno bwe gubeera nga tegubaddeewo tulamula nti nno ali twahira walmaratu allati hadat fi akhiri tetuyinza gamba nti omukyala akeeseza enkya mu mwaka omwezi omwaka ogwa ataano tumulamuleko nti nno oyo hayudhi ng'omusaayi ogwo gwennyini gwe guzze ate bwe gujja mu mwezi omumwo ogusooka mu mwaka ogwokumeka ogwataano omu ogumu tugulamule nti nno oyo si hayudhi ng'ata jidde mu alamaati ziri ze tuwawagedde kiba kitegeeza nti fasawaabu ekituufu kiri nti anna al-i'timada innama hiya ala huwa ala al-awsaf okwesigamira twesigamire ku bitendo biri Qur'ani bi yayogera fal haydhu wa usifa bi annahu adha haydhu obusilamu bwamulamula konti ekyenyinya lwa famata wujida addamu alladhi huwa adha fa huwa haydhu omusaayi guno Qur'ani gwe yamulamula konti no kyenyinya lwa bwe gubanga gulabise fa huwa haydhu ebwe abara mulwa nga haydhu addalilu athalith obujulizi obwokusatu obulaga nti nno ensonga eno y'okukomeka emyaka nti gitandikira omukyala alina kubeera myaka 12 paka 5 oba ebbanga nti omukyala alina kubeera mu haydhu ebbanga bweriti obujulizi obwongera obulongera okunafuya ensonga eyo anna hadhihi taqdirat nti okugerageranya kuno n'okuteekawo ebbanga wa tafsilati n'okunyonyola kuno allati dhakaraha man dhakaraha min alfuqaha fi hadhihi almas'ala ebyo abamanyi bye baayogera oba abafuqaha bye baayogera fi hadhihi almas'ala laysat mawjuda fi kitabillah tebiriimu mu kitabo kya Allah wala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wadde mu sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam maa anna alhaja awamu n'ekyo nga waliwo obwetaavu okubeera nti ebintu ebyo senga tahdidaati ezo zaali zeetaagisa oba emyaka egyo gyetaagisibwa Qur'ani yandibadde ejogera olaba yatunyonyola engeri omuntu adadul masahati emiwe ebbanga omuntu oba enneetukuza omuntu z'ayinza okubeera nga yeetukuza senga agenze emmanju nti akwata 3 ahjar amayinja ameka 3 kati kiba kitegeeza nti yo Qur'an era Allah tabaraka wa ta'ala tukakasa n'agamba nti wanazalna alaika alkitaba tibyanan likulli shay twakusaako gwe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga Qur'an eno tibyanan likulli shay nga kunyonyola ku buli kintu kyonna ekyali kyetaagisa Allah tabaraka wa ta'ala yakinyonyola ekyali kiteetaagisa Allah tabaraka wa ta'ala teyakyogerako kati kiba kitegeeza nti nno ensonga ya tahdid mu Qur'an teriimu okusinziira ku nsonga eyo ekisembayo ku obujulizi obulaga nti nno okutahdidi oba okukomeka okwo kunafu y'ensonga ikhtilaf qawlu lmuhadidin kwe kwawukana kw'abantu abajja nga baawukana abakomeka nti ojja kusinkanayo abagamba nti emyaka giteekeddwa kuba 9 omuntu kwatandikira okubeera ng'avaamu embeera eyo oba omusaayi ogwo abalala ne bagamba 12 kati kiba kitegeeza nti kiki kye tulina okuddako tulina kuddayo ku Qur'an nabwe kityo baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala kye tutunuulidde nti ensonga ya hayud eddayo ku bia ku mbeera omukyala gy'awangaalira oba kiki ye kyali bwe gulabika omusaayi nga guzine alaama nabbi sallallahu alaihi wasallam ze yalaga ezo ensonga tujja kutambuoboota omulira kweyo bwe kiba nga tekiriiko oba tegulabise tujja gamba kubanga Qur'an egamba adha hukumu yagiesigamya
kulaba musayi gulibwe guba tegulabise kiba kitegeeza nti haidhu taliwo malirizanga nsaba Allah tabaraka wa taala atugase nebyo byetuyize era tuberenga tubikolerako tumusinka nenga tusimi eranga nafe tusimi okumusinkana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.